الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abaluganda ababa abakkiriza ab'ebitiibwa kansuubire nti muli bulungi insha Allah. Olunaku olwaleero njagadde tubeere nga tuyita mu nnukuta ya Thaali. Insha Allah twagala tusooke tulabe obufulumiro bw'ennukuta ya Thaali. Kuba okusoma ennyukuta yonna nebeera ng'esoma mu butuufu bwayo, oteekeddwa okusooka okumanya obufulumiro bwayo. Ennyukuta eyo efulumira wa? Ennyukuta ya Thaali efulumira y'olulimi ng'ekwataganye n'enjegoyego y'amannyo abiri aga waggulu. Gano amannyo abiri aga waggulu gakwatagana n'enjegoyego y'olulimi we bafulumira ennukuta eyo eya Thaali ne baganda baayo ababiri Vaa'u ne Thaa'u. Ennyukuta eyo eya Thaali oluvannyuma lw'okulaba nti efulumira ku njegoyego y'olulimi wamu n'enjegoyego y'amannya aga waggulu abiri, ekyokulabirako tuwulirize. Kano akalimi kakwatagana n'amannya abiri gano aga waggulu. Bangi bwe tuba tukisoma tetukakwataganyayo ne tukaleka wakati w'amannya abiri ne katatuukayo okukwatagana ne wavaawo az. Oli n'asoma ennyukuta ya Thaali ng'agisoma nga Zaali. Iza eyandikambye iza naga iza lwaki za abatakwataganyizza ku mannyo abiri, so tulina okatukwataganyayo. Ensobi endala esukkulumye oba ekolebwa ennyo kwe kubeera nga tugezesa ennyukuta eya Thaali. Ennyukuta ya Thaali eri mu nnyukuta ezitagejja, nga bwe tugambye nti ku bufulumiro obwo bwe bumu bwennyininyini olulimi gye luggweera n'enkomerero y'amannya abiri we wava n'ennyukuta ya Vaa'u. Kati abamu tugifaananya ennyukuta ya Vaa'u naddala ng'eriko Thaali senga tugisiŋŋaanye ng'eriko dhamma. Omuntu n'asoma n'agamba a'uudhu billahi vu a'uudhu vu, eyo no ebeera Vaa'u. Bangi nnyo oba owulidde nga basoma isti'aadha basoma Vaa'u mu kifo kya Thaali, naye nga ebeera nti ni a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim. Qul a'uudhu bi rabbil falaq. Qul a'uudhu bi rabbin nas. واذكروا إذ أنتم قليل إذا زلزلت الأرض زلزالها فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Nabwe kityo ennyukuta eyo
tekeddwa okubeera nga mpewufu ku lulimi bwe tuba tujoogera. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran.